Na Uganda kambabuli ya mazima mwabe sivyeke munyungu ya Museveni. Atenge genda kubasiba. Esive na abana bamwe. Esive na abazukuru babana bafe. Neba nakabiri neba nakasatu abazukuru. Chino nchibabuli ya. Ngojieke bintubye mwe kwa tange chikwati. Ntimu baba manyiko butitizi. Baba manyiko bulibwe nkwe. Baba manyiko obutategera. Kuba mutegera. Ne mwagala nnyo kubategerera we mutegerera kwezi abiri ku kikumi ekinana mwagala babategerere kyovola ba Museveni akyabafuga atenga musobola buli kimu bina Uganda mwe kati muli mu commentinga mukagabo dokita yakoze byokuzayo sente mu republic yandizi tutena zikwasa abazimuwa lwaki azunga nazo mwandi tegedde mutya nti bagaba sente zo muwo omusoro ne bazigabira abantu okubagula. Echo kyabalaze kiri wandikiwa ne mu bitabo musajja kye yakoze omanya ababaka abasirikidde sente ezo nga tebanna ziwayo na yeyo sente gyolaba kuliko bafutu soja sawa ya leero nga tebalina kyakulya abatambuliranga ku president nga tebalaba na kiddako abaleeta ababaka abo. Ababaka bangi basirikiridde sente ezo. Mama wa Frank yafirwa Frank nabulu ekyokulya. Abaana ba Lita ne badaga. Abaana b'abantu bali mu makomera. Famile zaabwe tezina kyakulya. Abamu sente bazisirikiridde. Nenga be basiba n'abaafa. Bafa ku lwabwe nga basuubira bana abayamba. Mwandi tegedde mutya nti yazizizzaayo. Kati awo kamutegeere nti kagabo yazizizzaayo n'abalala bazirete mu Republic. Mwali temumanyi president yavaayo n'abagamba. Kati kagabo yalese sente muli mu comment section oyo musiru yakoze kibi lwaki teyazizize yazimuwa. Wamma wabadde mutuufu. Zizeyo mu Republic ensebuza abantu sente mwawaayo zaaki nge kala moja teri kyakulya nge gundombi amafuta ga bei buli kimu kirinye ezo ze mugabira abantu okubagula mubagula lwansonga ki lwacho obufuzi bwa Museveni bwakugulirira na kutisa tisa na kwesiba ku bantu cheche andi badde mu bwongobwa mwe niyo lokuba mwagala kubategerera butegereze temuli namu ya detondo lya magezi mwaba tutadde mu mbereno. Biwuzuma buwuzumi gundi. Chijo kwa lede guangalio guwa sinoboka. Siru walolingo mubikulireko. Wama sinzeze kaa kusimye ne dokita muno mulala una kusimye kagabu. Lero, nyamba de. Olomu ni mkwe nkola. Olomu sao muna nge dokita kagabu. Okwambala went, kola VDN, nyemirira nawe. Urecho che wako ze. Webali nyo, webali redala. Ere Zambia wabebaza, waga mbatu watotera. Ebuganda tuga mbatuwe yanziza. Eche chukuru wachachisaja chukuru, eche chukuru wachirunji. Nchimanyu wanyeziza vanji. But we are not here to please our colleagues. We are here to do what is right. Remember, our president called us at Magele and briefed us. He told us, go and be servants. We are servants. We never went to satisfy ourselves. We went to do what is right. So, we be mutima. Nola wanga de chiri makuru. No kwata sene nozi zayo. Bigger. Nyimiria nawe. Ira. Njagala okuwa magezi ababaka abalala bonanga wajjayo sente kino kye nkusaba era magezi ge nkuwa kwala sente ozizeeyo ne bw'oba ozizaayo nkuwa magezi gwe gamba kimu wampa sente zino simenke wazi.